Abatuuze abaludde nga bagobaganyizibwa ku ttaka bafunye ku buweerero bwe baweereddwa yiika 2.5 zidde mu mannya g'ekyalo kyabwe. Abasagambiza abatuuze ku kyalo kiri Mannyaga Birongo e Lwabenge mu Kalungu nga kidiridde bamulekwa b'omugenzi Hajji Abbas Kiyaga okutuukiriza ekiraamo kya mukadde waabwe. Baba basazeewo batuukirize kyennyininnyini omugenzi kye yaleka atukoledde si kibi. Waffe kye twali twagala ettaka eka 2.5 ezatusuubizibwa mugenzi Abbas Kiyaga. Bagala okwebaza abaana b'omugenzi Hajji Abbas Kiyaga abasazeewo okutuusa wano we tutuuse nga basazeewo okutuukiriza obweyamo obw'omugenzi kitaabwe. Ssentebe wa LCA3 ow'eggombolola eno David Balemeezi Ssegawa ategeezezza nti abakulembeze baalafubana okukkaanyisa Hajji Kiyaga n'abatuuze era kibawadde essanyu olw'abamulekwa obutalulunkanira ttaka ne balyawulizaako abatuuze. Wawula tutuuze nikuapunta abasibibwa ku bitako olwaleero abantu okusobola okwetengerera si kintu kya muzannyo abantu okuba nga bali ku nsi bali kudduka tebakola tebakulaakulana. Abasabye obutayongera kulitematema kubanga kyakubafuula emmomboze. Bateekeddwa okwewala okulumagana n'okulwanira ate kye bafunye ekyo bateekeddwa okusooka okukima. Ekyokubiri obutatunda ku ttaka kubanga bwe banaalitunda bagenda kubeera mmomboze mu nsi yaabwe. Siraje Sseguja ne mulekwa Douglas Ssempala ku lwa famire ya Hajji Kiyaga balambuludde kwe basinzidde okutuukiriza ekiraamo kya mukadde waabwe. Mabega wa famire ndi naye mabega bajja ne bampa obuyinza mu maaso g'ekyalo ne bangamba nzirukanye ekintu kino nabe ng'abatuuze bafuna ekyabwe. Banyonyodde nti Hajji Kiyaga yaleka mu kiraamo nti badiza abatuuze yiika 2.5 bazifunireko ekyapa. Ze kutuukiriza ekyo Hajji Abbas Kiyaga kyaleka akoze tukiteeke mu nkola yaleka agabidde ekyalo eka 2.5. Kituliko kyakutuukiza buvunaanyizibwa bwa jjajja bwe yali alese. Mu kwerula empenda ezaayiika 2.5 n'omuwabuzi wa Pulezidenti Vincent Bamulanga Kisempijja abaddewo. Sempijja agambye nti naye yeetabako mu nteeseganya za Hajji Kiyaga n'abatuuze okumalawo obugugulano. Beegasse n'abantu okutuukiriza Abbas Kiyaga kyeyagala ku lwange kintu kirungi nnyo. Ajuliza nti Uganda ekula bungi bw'abantu naye ensalo z'ettaka lyayo tezeeyongerako. We twefugidde 2.2 twali 1,000,000 kati tugeye 1,500,000 ate ettaka terigaziwa kitegeeza nti akanyigoko kayina okubaawo. Senabuli abaagala alina yakusakidde gule lino ku lwa Bukedde TV.